Alan Henrik Sali, Mutabani wa Bebe Kola Omusudani Ebinda Binda bamu introducing ze baby mama we yasobola kuwanga mu introducinga mu bazadde be ate ye Weasel manizo kuva wali mu Good Life ne Led Kola ono mwana mwala muyimbi okuva wali e South Sudan esawa yonna bagenda kuwa bachikola official byonna bikuletede ku the buzz UG ne tukugama subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kuwanga ufuna updates zona mu entertainment current events ne sports mwena amazo kusubscribinga mwebale nyo namwe abachali ku the buzz UG big up on yourself. Alan Henrik Sali, Mutabani wa Bebe Kola Omusudani, basobodo kubanga bamu introducinga over the weekend. Baby mama we, yasobodo kubanga mu introducinga mubaza debe, iraba koze emikolo joku anjula. Basobodo kubanga bakola emikolo joku anjula, ejaba de private. Abantu abasinga tebaji tegedeko, na ye, bulichimucha sobodo kubanga chitambula bulungi. Alan Henrik Sali, baby mama we, baina omwanom, iraba kazala just last year. Baina omwanom, neba sobodo kubanga bamu introducinga, omukazi yasazeo, amulage abazade, bave mubino eviechi ya ye. Oye, Alan Henrik Sali, Mutabani wa Bebe Kola. Irana ye, oluvanyuma lokubera lokola emikolo gyo kwanjula gino ebifaananyi yasobodde kubanga abipostinga ku mikutu gye ejja social media ye ne baby mama we engeri gye bakikozeemu engeri ekintu gye basobodde kubanga bakikolamu wali eri era buli kimu kyasobodde kubanga kibatambulira bulungi ddala era tubayozayoza era esawa yonna ndoza tulinda mbaga eya Alan Henrik Sali ne baby mama we kongo situba yoza yuzabuli chimuchi sobulu kwanga chiba tambuli la bulungi dala mu relationship ya bwe. Wabula away from that Weasel manizo okuva wali mu Good Life musajja wangoye Weasel manizo yomuku basajja abasingo kasukaraga wano mugwanga ilia Uganda echiriwo Weasel manizo ne Led Kola. Ono Led Kola mwana mwala muyimbi okuva wali South Sudan esawa yona embaga eja esawa yona bate katika kula mantipachi kola official. Weasel manizo ne Led Kola bata ndiko kudatinga last year. Amaole tuata ni kukugaulira nti bano ababiri badatinga last year era Led Kola waliwe ya postinga ebifaananyi bye nga aline Weasel manizo kumikutje eja social media na atandiko kuwana Weasel manizo na gama nti ono yowakabi ono yasinga mbona era bantu ni bagama nti bano ababiri bala bikabe kwa saganya. So ebanga liweze ngali ya miezi ena buchanga batandika relationship yawe oba buchanga batandiko kweyagala Weasel manizo ne Led Kola na ye baade tebagala kubireta mu maulire baade tebagala kuleta relationship yawe mu public wabula ekiryo esawa zino esawa yonna Weasel manizo ne Led Kola bagenda kuba bakikola official. Relationship yawe bagenda kuba bakikola official bave mu bino ebyo kwekweka bajirete mu public. Buli omu achimanya nti Weasel manizo ne mwana mwala Led Kola beyagala. Ono mwana mwala Led Kola muyimbi okuva wali South Sudan na ye omukwano gwa amaanyi wadde abantu abamubagamba nti Weasel manizo nga si mwangu. Led Kola onamalako ne Weasel manizo ebyo bigambo byabamu kuba na Uganda bagamba nti Weasel manizo si musajja mwangu era bagamba nti Led Kola yesibe bbiri bagamba nti ayinza obutamalako era chinzo ku endinga in tears. Buzz UG tuchalio mwena abachali ku the Buzz UG mwebale nyo na watana ku subscribinga ngena kujikiza subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ufuna updates zona mu entertainment current events ne sports.